ya Uganda yetondedde jinaye ya Kenya olw'ebigambo by'obusagwa ebibunye emitimbagano ebyawandiikiddwa mutabani w'omukulembeze w'eggwanga era omudumizi w'eggye ery'okuttaka Lieutenant General Muhoozi Kainerugaba. Okuva olunaku lw'eggulo lwonna abakulembeze ba Kenya ne bannansi bawanda muliro nga ne bannayuganda beewuunaganya ku bigambo bya Muhoozi bye yawandiise ku kibanja kye ku mukutu ogwa Twitter. Lieutenant General Muhoozi Kainerugaba mu bigambo biyala alise nti kimutwalira sabiiti bbiri zokka okuduumira eggye lya UPDF okuwamba Kenya. Ebigambo bya Muhoozi byasiikudde emmeeme z'abantu mu Kenya era bangi omuli ne Sipiika wa Seneti ya Kenya Moses Wetangula n'ombaka Mike Sonko n'abalala baagugumbudde nnyo mukulu oyo ne batuuka n'okulengeza Uganda nti nsi yabadiikuula. Gavumenti ya Uganda olwaleero evuddemu omwasi era mu kiwandiiko ekifulumiziddwa Minisitule y'ensonga ez'ebweru yeesamulidde ddala ebyayogeddwa Lieutenant General Muhoozi Kainerugaba. Mu kiwandiiko ekifulumiziddwa, gavumenti ya Uganda etegeezezza nti ensonga ezikwata ku nkolagana yaayo n'amawanga amalala tezitambuliza ku mikutu emitimbagano era emikutu emigattabantu ng'ebyayogeddwa Muhoozi gavumenti ya Uganda tebimanyi. Ekiwandiiko kino kiraze nti gavumenti ya Uganda ekyayayaanira okunyweza bwa Sseruganda mu mawanga ag'omukago gwa East Africa kwe kusaba Kenya nti ebyayogeddwa bireme kugimalamu maanyi era bireme kutta nkolagana ya mawanga gombiriri. Gavumenti egenze okufulumya ekiwandiiko kino nga wakayita eddakiika ntono nnyo nga ne Lieutenant General Muhoozi Kainerugaba yaakaddamu okuteeka obubaka ku mukutu gw'era ogwa Twitter obulaga nti abaddeko mu kafubo ne kitaawe era Pulezidenti Yoweri Museveni ne boogera ku byeyawandiiza eggulo. Mu bubaka buno Muhoozi era alaze nti Pulezidenti Museveni era omuduumizi w'eggye ow'oku ntikko essaawa yonna okuva kati agenda kulangirira enkyukakyuka mu baduumizi b'amagye g'eggwanga. Oludda oluvuganya gavumenti luzzeemu okuteeka gavumenti ku nninga essewo akakiiko ak'enjawulo akeetengeredde kanoonyereze ku bikolwa eby'ekiwamba bantu ebisitudde enkundi mu ggwanga. Gye buvuddeko oludda oluvuganya gavumenti bwe lwayanja ensonga eyo, Paalamenti yalagira akakiiko ka yakalondoola eddembe ly'obuntu okunoonyereza, wabula oludda oluvuganya gavumenti lugamba nti akakiiko ako mulimu tekaagukola kubanga kasingako ba kibiina kye NRM. Minisita w'oludda oluvuganya gavumenti mu Paalamenti era avunaanyizibwa ku nsonga ez'omunda mu ggwanga. Ngono yavunaanyizibwa ku nsonga ez'omunda mu ggwanga era omubaka wa Mukono North Abdallah Kiwanuka Mulima Mayuni abuulidde bannamawulire nti bakooye okuwuddisibwa nga gavumenti buli lwe babanja bannansi abazze bawambibwa ebitongole ebyo by'okwerinda mu ngeri efaanana bw'etyo. Tuzze tukola nga tunnyonnyola ku nsonga zino era ne lisiti ne tuzibawa n'okutulugunya abantu okugenda maaso. Naye mwana watu government yesulayo gwa nagamba nejjawo nekola statement ye tono tumuyinono tetumanjali bantu banji abawambibwa mwana Museveni n'abaana agamba nti batebwe abantu abo bwe bavaayo mu makomera banyonyola bulungi nti abantu bano babasangayo mu makomera. Sempijja Yuda yalabibwako mu komera abantu bwe baali bamuggalidde naye ekyo bakyogera bulungi ne gavumenti kyewuunyisa tebatuukiriranga nako kubabuuza mwali mu komera ki yali mu mbeera ki. Mu bintu bye tugenda okutuusa mu gavumenti bye yasabye bassebo ne bannyabo tusuubira nti ennamba z'amasimu ezaba relatives oba ab'enganda tetugenda zibawa kubanga tukimanyi bulungi gavumenti eno egenda kikozesa okubatiisatiisa. Kinajjukirwa nti ssabbiiti ewedde oludda oluvuganya gavumenti lwasisinkana omumyuka wa Sipiika wa Paalamenti Thomas Tayibwa ne Ssaabaminisita w'eggwanga Robin Nabbanja Musafiri ku nsonga zezimu. Kiwanuka agambye nti bebayogerako mu nsisinkana eno byalinga ebyokubawuddisa kubanga okuva lwe baasisinkana bannansi abalala bangi bawambiddwa. Derrick Nyeko, minisita w'obutebenkevu ku ludda oluvuganya yaabuulidde bannamawulire nti ebiseera ebyokuliisa ebijanjaalo empiso kaakano biweddewo. Ffe bennyininnyini ababaka tetugenda kujja tutuule twogere ku nsonga z'ezimu omwaka gumulamba. Bazze bakwata abantu ab'enjawulo babasoosa mu CMI mu kifo ky'okubasoosa ku poliisi. Ndowooza ky'ekiseera fulo ya paliyamenti tugifuule ekirala bye mwalabako ebiseera emabegako awo tubiddemu kubanga lwe lulimi lwe bajja okutegeera. Bwe banaamala okutegeera nti ebiseera si bya bulijjo abantu baffe babakwata tubagambyeko tutudde mu nkiiko ez'enjawulo nabo kiganye. So mu ngeri eyo tetugenda tula n'abaminisita bano nga tebasobola ku akawuntinga bulamu bw'abantu n'abantu be bazze bakwata. So tugenda gimekinga unruly. Ebyo nga bikyali bityo oludda oluvuganya gavumenti lutadde akazito ku minisitule y'ensonga z'ebweru.
kubigambo ebyawandikiddwa mutabani w'omukulembeze w'eggwanga era adumire eggye ly'okuttaka Lieutenant General Muhoozi Kainerugaba nti amagye gasobola okuwamba ekibuga Nairobi ekya Kenya mu ssabbiiti bbiri zokka. Ministry y'ebyobulamu ekakasizza nti omuwendo gw'abantu abakajjanjabwa ne bawona ekirwadde eky'Ebola gweyongedde ng'olwaliro abalwadde abalala babiri basiibuddwa mu ddwaliro ery'e Mubende. Alipoota Ministry y'ebyobulamu eraga nti abakajjanjabwa ne basuuka Ebola kaakano bawezi bana. Disitulikiti okuli Munyanga bo Mubende, Kagadi, Kasanda n'Ekyegeegwa ze zaakakasibwa nti zirimu ekirwadde eky'Ebola. Ministry y'ebyobulamu egamba nti abalwadde 23 be bakyali malwaliro bajjanjabwa songa abantu 9 be bakafa ekirwadde kino nga waliwo n'abalala 882 abagambibwa okuba n'akakwate ku balwadde abaasooka okuzuulwa abayawuddwa okwongera okubeetegereza. Aina ebyona Emmanuel Ayogera Ministry y'ebyobulamu ategeezezza kyabbasa nti waliwo abajjanjabiddwa ne bawona n'asaba abantu balaba obubonero bwonna obw'ekirwadde kino baddukire malwaliro nga bukyali. Twafunye amawulire amalungi amalala nti babiri bazzemu nabo ne bawona ekirwadde kya Ebola. Ate tusuubira n'olunaku lwaleero tujja kufuna amawulire amalungi gw'abalala bawonye kubanga Fort Poto baraza abasawo baffe abafunirayo obujanja bibaze nga bakola bulungi. So tusuubira nti wajja kubeerawo aba recoveringa mu iyo facility. Ate tukubiriza abantu nti okuvaayo mangu bw'oraba oba owulira nga otandise okulaga obubonero bw'ekirwadde. Emmanuel Ayine byona akakasizza nti abasawo abadde mu malwaliro nga bajjanjabwa Ebola bagenze nabo bakuba ku matu. Tusinkana aba Uganda Medical Association wano presentation ya Arabia nti abangi abasawo ababadde bafuna obujjanjabi Fort Poto waliwo ababadde nga bakiriyalinze symptoms. So tusubira nti nawo wandi wawo abawonye naye katulinde ebinafuruma mu report. Tubawa supportive treatment sigenda genda mu details because teririwo dagala eriri specific for Ebola. Motoka ebadde ewenyuka obwewo etomedde omwana w'emyaka 8 n'afiirawo. Akabenje kano kagudde ku kyalo Magamaga ku luguudo oluva ejjinja okudde e Kamuli. Omwana afudde ekyakulaga hakimu abadde asomera ku St. Collins Primary School e Magamaga nga kitegeezeddwa nti abadde asala luguudo ng'adda eka oluvannyuma lw'omukulu w'essomero okumuzza eka aleeta ebisale by'essomero. Motoka Toyota Wish namba UBG 238N ebadde evugibwa Kifuuse Alex yeetomedde omwana ono. Akulira abambega ba gavumenti mu ggombolola y'e Buwenge Ben Kalulu anenyezza nnyo abakulu b'amasomero abazzeeko abaana nga bakyali bato. Aye nga kibiino kitegereka okuneka nti omusaddo naabe akulimu kaino ino speed olw'ensonga nti ebeerio wakashi okujja betaali kujjaamu eidinda kale abeere ng'ali leeti aye ng'ali kozesa ino speed y'amaani aye ng'ate kyona kyona kivuire kudagala bwaisomero abasomesa baali okuneka nti bagoba abaana. Polisi y'e Buwenge omulambo egujjewo n'egutwala mu ggwanika ly'e Buwenge okwongera okwekebejjebwa. Manya obuvune obuddo obw'eddembe lyo. Tonyigirizibwa. Ddembe lyo ery'obwebange. Tokirizibwa kukozesa langi za bendera y'eggwanga nga tosusse kufuna lukusa nga munnamateeka Dr. Nathan Kagezi Kasozibwa nnyonnyola. Kimenya mateeka omuntu yenna okukozesa fulaga ya Uganda nga takirizibwa oba nga taweerebbwa lukusa minisita gwe kikwatako. Era kasita ogikozesa oba n'okozesa kala nga zikwatagana n'ezo ezifaanana oba n'ofulumya olugoye nga luli mu kala zezikwatagana n'efulaga ya Uganda. Singa kizuuliwa nga wagikozesezza nga toweereddwa lukusa lwa njawulo okuva ewa minisita gwe kikwatako. Osobola okutwalibwa mu kkooti n'ovunaanibwa. Osobola okusibibwa emyezi 6. Obwakabaka bwa Buganda nga buyita mu kitongole ekya Kabaka Foundation kaakano amaanyi bugatadde ku ssaza Bugerere mu nteekateeka y'okukuŋŋaanya omusaayi olw'okutaasa obulamu bw'abagwetaaga.
bannabugerera omusaayi guno bakugukaba okuvanga ennaku z'omwezi 10 okutuusa nga 14 omwezi guno era omwami wa Kabaka owessaza Bugerere Mugerere James Ssempiga akowodde abaami ba Kabaka ku buli mutendera batambuza enjiri y'okugaba omusaayi. Mukwogerako n'ekyabbasa Mugerere James Ssempiga kinoganyiza nti enteekateeka zonna zigenda mu maaso okussa mu nkola ekiragiro kya nnyinimu. Bannabugerere bannange, asiko obulamu tassa mukono. Kino ky'ekiseera okwebereramu. Tubadde tukiwuliranga amasaza g'Obwakabaka bwe gawaayo oba ogaba omusaayi mu bungi. Ekigendererwa kwe kuwonya obulamu buli musaayi bwe guba gwetaagibwa mu ddwaliro. Era kino kikoleddwa n'obuwanguzi obw'enjawulo. Kaakano akakomo kaffe Bannabugerere. Baganda bagamba nti kono weeka tokalinda kusaba na ttaka, tetujja kulinda lwe tulitwala tulyoke tuteekeyo omusaayi. Buli omu asaanye aweeyo omusaayi, guterekebwe kubanga omusaayi guterekebwa mu banki z'ebyobulamu Blood Bank. Kyenva mbakubiriza mwenna mujumbire mugenja okugibwako omusaayi era nga Mugerere wa mwese pika James mbakakasa ati ebifo byonna eby'okumagombolola amasomero nawalawo nawe munaweerayo omusaayi. Essaza lya Kabaka Bugerere ligenda kuba lya 11 okuva enteekateeka eno lwe yatandika. Bwe yatandika omwaka oguwedde nga essaza Busujju lye likyasembyeyo okugaba omusaayi. Ssaabasajja Kabaka ng'ayita mu kitongole ky'ekya Kabaka Foundation yasiima amasaza ge gakungaanya omusaayi mu nkola ey'okuvuganya okumalawo ebbula lyako mu ggwanga n'okukendeeza ku muwendo gw'abantu abafa olw'ebbula ly'omusaayi. Omuduumizi wa poliisi mu disitulikiti y'e Butambala Rutaagira John Musimenta yekokodde Bannabutambala olw'okuddukiranga mu masabo ne bawaabanga eyo nga babbiddwako ebyobugagga byabwe mu kifo ky'okweyambisanga poliisi. Rutaagira agambye nti ebiro bino Bannabutambala bangi betanidde nnyo amasabo n'abasawo b'ekinnansi nti babakolera eddagala bazuula ababbi kyokka gye bigwera ng'abaganga abalidde ssente zaabwe nga n'ababbi tebakwatiddwa. DPC Rutaagira abyogeredde mu lukiiko olw'ebyokwerinda olutudde ku kyalo Kasansalandi Bulungi mu muluka gwe Lugali mu ggombolola y'eŋŋando olwayitiddwa DC we Butambala Lubwama Sulaiman Bukya okusaliramu amagezi ku bubbi bw'ebisolo obukudde ejjembe. Esuubira omuntu ayinza kuva nti n'ajja n'asobola ente mu rugo lwambaata n'agitwala Lukayi. Tekisoboka, omubbi sifayina asobola kujya Lukayi, naye bw'atuuka wano ani amusuza, ani amuwa emmere? Mugambe nja kubanenya nti bangambye kintu kibi nti temuripootinga ku polisi. Fine, muyinza kuba temusomese bwangako. Bani abameka bali balabyeko DPC mu Kasansala nga zifuna? Temurabangako DPC wano? Kati tudda ku kyadiso kyayogedde nti ebigambo byenjogera wano mubitwale nga ki? Aladis Lwokuwamba Sulaiman Bukya akubiriza Bannabutambala beekolemu obukiiko obukuuma ebyalo nga bakoleramu n'ebitongole eby'ebyokwerinda. Tukole sekirite yaffe ku byalo byaffe. Poliisi ejja ekole ki? Etuyambe buki? Otuyambeko. Era tugamba buli mubbi ali wano ne gwe baasindisa okutwala amawulire nti omuntu ebanaamukwata ng'abbye nti oba nkoko oba ttooke oba mbizzi ne tukola fayiro nejjula bulungi gwe baagiddeko najja naawe obujulizi n'abakulembeze bonna. Ssentebe w'eggombolola y'eŋŋando Butambala Gumiisiriza Livingstone ne ssentebe w'ekyalondi Bulungi Etwine Yusuf Kafuma basembye ekiteeso eky'okwekolamu akakiiko akanaayambako okukuuma era gye bigweredde ng'abatuuze balina n'amannya ge bawandiise ag'abatuuze be bateebereza okuba ababbi b'ebisolo ababatigomya. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe aga Kyabbasafama gakutuusibwako Modernity, amajaani agalimu eddekende omuli aga kisubi, tangawizi ne vanilla. Wanywedde kacayi ka Modernity akawoomu? Gasange mu maduuka ne supamaketi zonna. Modernity, your best choice. Nga bali wamu ne pikipiki TVS HLX CC 125 epakasa era kati osobola okugifuna ku kibanja mpola okuva mu Mmogo era gyeyune okuva mu Yuvra Ebanda. Klabu ya KCCA kuchangira muligi ya binywera ya Uganda Premier eronzi yaliko muzanyi wa klabu eno Nsanziro Sam Charles ng'omutendesi ng'omumyuka owookubiri ow'omutendesi wa klabu eno okwongera okugumiza ekitongole eky'abatendesi. Omutendesi owookuntiko ye Mole Byekwaso omumyuka we asooka ye Kaddu Badru Mukasa olwo omumyuka owookubiri ye Kadidi Ssenyange. Kadidi Ssenyange Charles omulimu ogw'obutendesi aguyinamu ebbaluwa ya kafu B era atendeseko kilabu okuli Mbarara City, Paita Black Angels, Toro United n'endala era ng'ebweru w'eggwanga naye atendekeddeyoko mu nsi okuli South Africa ne Lesotho. Nsanziro Kadidi Ssenyange
ya zanyira ko KCCA okumala emyaka musanvu okuva mu 1988 okutuuka mu 1999. Ono aweereddwa endagaano ya myaka ebiri ku bumyuka bw'omutendesi wa KCCA okuva mu 2022 okutuuka mu 2024. KCCA egenda kudda mu kisaawe okuzannya ne club ya Arua Hill mu liigi ku lw'omukaaga luno mu Arua. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mbufunze. Gavumenti ya Uganda yetondedde ginnaayo eya Kenya olw'ebigambo eby'obusagwa ebibunye emitimbagano ebyawandiikiddwa mutabani w'omukulembeze w'eggwanga era omuduumizi w'eggye ly'okutaka Lieutenant General Muhoozi Kainerugaba. Oludda oluvuganya gavumenti luzzeemu okuteeka akazito ku gavumenti okussaawo akakiiko ak'enjawulo akeetengeredde kanoonyereze ku bikolwa eby'ekiwamba bantu ebisitudde enkundi mu ggwanga. Minisitule y'ebyobulamu ekakasizza nti omuwendo gw'abantu abaakajjanjabwa ne bawona ekirwadde eky'Ebola gweyongedde ng'olwaliro waliwo abalala babiri abasiibuddwa mu ddwaliro mu Bende nga basuusa ekirwadde eky'Ebola. Motoka ebadde wenyuka obuwewe etomedde omwana w'emyaka 8 n'afiirawo ku kyalo Magamaga ku luguudo oluvaayo Jinja okudda e Kamuli. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze. Sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja. Nze Joshua Musaasizi Nsubuga agundegunda omuteregga.